Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwange bwabwo. Bogombogo Kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizza nnyo bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Nate twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo ku lw'akadde kano ke batuwadde okusobola okubeera nga tuyogerezeganyaamuko. Nkomyewoko olw'eggulo lwaleero ku lw'obubaka obutonotono bwe njagala okubeera nga mpisaawo eri mmwe bakatonda bannange. Oli wa ddembe okusobola okubeera ng'okkiriza ebigambo by'ogenda okuwulira oba okubigaana. Bw'obuuza omutima gwo ne gutakkaanya na bigambo by'ogenda kuwuliriza, mbadde nsaba obisuule muguluka weeyongere n'obulamu bwo nga Katonda eyeetengeredde. Weewaawo. Omulamu ogundeese kube again bino bigambo nga bisabiddwa, tusabiddwa okubeera nga nabyo tubigatta ku bigambo bye tugenda okubeera nga tukozesanga buli lunaku, okubeerawo kwe okutukuvu, okusobola okubeera ng'olongoosanga obwakatonda bwo obutukuvu buli lunaku. Bitandika bwe biti: ndi mwerufu, ndi mwerufu. Kyandibadde kirungi ndowooza funa akapapula ogatte ku biri ebigambo bye tuzze twogera nga obeere nga obyongererezangako. Ndi mwerufu, ndi wa ddembe era nkwatagana bumu ku nsibuko y'obutonzi bwonna. Omutima gwange ye nnamuziga ey'ekitangaala ejjuddemu amaanyi gange era ekubisaamu amaanyi n'amayengo g'obulamu bw'ekitangaala ekituukiridde ekiri mu nze, ekiggyamu ebyo byonna ebitatuukiridde mu bw'ekitangaala era ne bimaliriza obwakatonda bwange. Na gutyo mpa ekitiibwa era nga nteekako etteeka ery'okwagala okutukuvu libeere endabirwamu yange mu bwakatonda bwange. Weewaawo. So ebigambo ebyo nsaba obiwandiike nabyo obigatte ku bigambo by'ogenda okubeera nga oyogera buli lunaku. Mpozzi n'ebirala bye njagala bino nabibagambako, naye nsaba nabyo tubigatteko ku bigambo. Abataabiwandiika mubiwandiike. Ndi ndabirwamu y'amazima g'omutonzi era ndi omu ku nsulo ya musoke w'amazima g'omutonzi. Bino obyogera emirundi ebiri. Ndi ndabirwamu y'amazima g'omutonzi era ndi omu ku nsulo eya musoke w'amazima g'omutonzi emirundi ebiri. Kati w'omaliriza ng'oyogera ebigambo ebisembayo nti mu maaso g'omutonzi ndi mazima. Waliwo ebintu bye njagala okubeera nga nnyambako ko ku bantu abatonotono abalina katugambe oba challenges okubeera nga batandika ebyombo byabwe ebibatuddemu nga bakkiriza obwakatonda bwabwe, naye nga emibiri gyabwe bawulira banafu, nga masannyalaze mu bo bawulira tebalina kye bawulira. Of course nze nga nze gwe mba nsobola okubeera nga nteekako ye mwana wange yekka, kubanga ajjukira ye nze abeera Katonda we. Kati okuggyako ng'omuntu ng'owulira oli nga obuzizza omutima gwo, wakkiriza obwakatonda bwe era n'okkiriza ng'oli mwana wa Taata Tonda ne Maama Namugereka, osobola okubeera nga osobola okuweereza ekifaananyi kyo Mu inbox ya Ensulo y'Amagezi ku Facebook page. Ab'embogo mu group y'embogo, sigaba nnamba yange mu walala nti oba ki, temunsaba nnamba. Aba bayagala oba olina okuweereza ekifaananyi kyo mu inbox ya Ensulo y'Amagezi, n'olukusa olundagira okubeera nga nkuyamba okujja startinga, okusobola okubeera nga nkuteekamu, nkuyambako ko okubeera nga nga w'onaagamba nti battery, ngi jump startinze. Naye naawe olina okubeera nga weeyongera okubeera nga obeera munyiikivu mu kwetereeza. Nze nkuyambako buyambi, okitegeera? Nze kintwalira eddakiika ntono nnyo. Kati n'abalala abatuuse ku mutendera gw'okubeera nga ekifaananyi ekyo kye nkozesezza, nga w'obeera oggyayo ekitangaala ekyo ekyakakobe mu maama Nattimba oba kakobe omusiiwuufu mu maama Nattimba, n'owulira olusoke nga lwambuka waggulu wo okwetooloola obulamu bwo ne munda mu ggwe, naawe mbadde nsaba tandika okubeera ng'oyambako bannaffe okubateekamu ekitangaala ekyo ky'olaba kibayamba okubooza nga nabo we beekolako. Kitwala akadakiika ntono, gundi seconds ntono okubayambako, then n'omala n'okozesa ne pink, color eya pink. Aha, ezo bbiri z'oba olina okubeera ng'okozesa kwabo, naye nga alina kusooka kumala kuwa lukusa. Oba okitegeera? Tosobola kumuyamba kujja startinga kyombo kye nga takuwadde lukusa. So beera careful, kubanga etteeka lya divine free will teririna kumenyebwa. Waliwo abamu abali maybe ku bitanda nga ki, naye alina okubeera nga ayogera ku kitanda n'atuweereza obubaka nti mbawadde olukusa okusobola okubeera nga munnyamba. Nzikiriza ndi mutonzi era nakkiriza nti ndi mwana wa taata Tonda ne maama Namugereka, era ndi Katonda eyeetengeredde, kuwadde olukusa okunnyambako mu kyombo kyange tusobole okubeera nga kyeyongera okubeera nga kitambulira mu makyusa. So mu ngeri eyo mba nsobola okuyambako ne nkuteeka mu birowoozo byange ne nja startinga ku byombo byo. Naye nkikola just lumu. Wembeera nkuyambyeko, naawe beera nga weefaako, si mwezi ezo color zonna, naye byonna emisomo gye tuzze tukola ki, tuzze tusoma. N'abalala abasobola okubeera nga owulira spire eyo ng'ezze oba ekisoko ekyo nga kizze ng'okisise, naawe muyambeeko abalala okujumpstartinga ebyombo byabwe, naye nga bakuwadde lukusa. Omuntu atalina kukuwa lukusa ye mwana wo, okitegeera? Of which ba abaana abato naddala, naye waliwo abaana nga already yafumbirwa biki, oyo osobola waabeera ng'okyaliwo nga n'abaana bo bafumbirwa, abo osobola obba jumpstartinga bwe babeera nga maybe bayagadde. Naye era nabo kyandibadde kirungi nnyo omwana akyali mu maka go, kubanga n'oli ate aba amaze okuzaala lubaala omulala, kitegeera? So yambako abo bokka abatannaba kuzaala abali mu maka go, abo osobola obbayambako, ate nga bali above 18 oba kale bano abato just kubayambako ko, naye already bo bajja nga bali ku mission already extending, so bakama baffe babeera babafaako. Naye okikola kubeera ng'obayambako nabo okubeera nga oggyamu ekizikiza kyonna maybe kibabeera bayina, kubanga jjukira gye babeera batambulidde baba basobola okutomera ekizikiza. So kyekyo kyokka kye mbadde njagala okubeera nga mpisaawo, bwa weewaawo. So abeera ayagadde Oba osobola okuteeka mu inbox ya Facebook Ensulo y'Amagezi, oba mu page eya Weezuule, nayo yenza gy'operatinga, then n'okumpa olukusa okusobola okubeera nga nkikola, kubanga nze nkuteeka buteesi mu birowoozo, then ne ncommunicatinga n'omuzimu gwo, n'osobola okubeera nga nkuyambako ku jump startinga ekyombo kyo. N'abalala abasikayo spire eyo, n'olaba nga ddala ogiwulira ng'etambula, yambako ku balala nga bakuwadde olukusa oba jump startingemuko okusobola okubeera ng'obayuzaayuzaamu, kubanga tuli baana bandeemu, tulina okwekwata mu ngalo, weewaawo ku mikono. Weewaawo, atenderezebwe, agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Nkuweereza omutima gwange, akuume.